Omuvubuka Federico byakatonda omutuze ku kyalo Nyamatozo Nyarubongo mu ggombolola y'Enyakayozo mu kibuga Mbarara yasobeddeko ne mu kibira oluvannyuma lw'okugenda ku lusozi lwe yagamba nti ya misambo okusima amayinja n'asangayo omusota ogw'enswera n'agezaako kuguta kyokka ne gubula nga wayise ennaku bbiri yawulira ekimugulumba mu lubuto n'atandika n'okukolola n'okutanaka nga yalowooza nti akwatiddwa akafuba olw'okubeera nti musimi wa mayinja. Nyombi ninyekoresa hakuko ruguto kasisika naja hasisikire kandi ndiyoko busende kukora ndeni nkora uko wabula ekyamwewuunyisa yagenda okuwulira ekimufuluma mu kamwa nga yagenda okwetegereza nga mutwe gwa nswera ogwali gulingiza naye nga tegufuluma kwe kuyita abantu okwetegereza era ne bagulaba nga mutwe gwa musota. Bw'atuukiriddwa annyonnyodde nti oluvannyuma yaddukira omukazi omukadde yali amulabudde obutagenda kusima amayinja ku lusozi luno eyamutegeeza nti olusozi lwa misambo era ng'omusambo gwako gutambulira mu musota nga bagumanyi bulungi nti gubeera mu mayinja. Ninkola mukadaizi ati iwe atamabaale gange nowagako nambuuza tamabaale muzeeka nowampire takiyo noganze buroti ahonamu agenda agagogundi agakandenguriza tikanagambe ngu saidi ebyo tagigura hatukoriyo nogigura nanyamujja ati ndi omwana mukuru ntawe wawe kampareke nahigura saidi egi emwe. Omukiikuru ow'okutumubuurize yagira ngu omusigazi ogwo akamugambira yayanga ngu atahigura ahabe nahigura amabaare ngu hariho ebintu bye ngu byasya. Bwanyuma y'ekyo twagambira omusigazi ngu amushaba okusaasirwa. Omusigazi yamushaba okusaasirwa kaherize kumushaba okusaasirwa yamugira ngu ateho ebintu bye namubuuza nti ni bintu ki atakiihawe sente. Kati omuvubuka ono ebituusa asobeddwa nga munda mu kamwa awulira ekimuluma nga buli kadde awandula musaayi. Ssentebe w'ekyalo kino Jadless Mwesije Kasoni agamba nti kituufu bulijjo ekifo kino tebeetantala kugendamu olw'okuba nti bakimanyi bulungi nti kyamusambwa. Kimana kyaje okuyiha obwetendagala kiri kumureba nyina najja mu kazi yokora gusa nokutuyitiriya rwa mukaaga omwabazi gwo kirashanka ibiri enjoka jinyana enjoka kyokka wadde nga byakatonda agamba nti alina omusota mu lubuto omusawo mukugu Dr. Edison Tayebwa agamba nti mu ssayansi tekisoboka musota kuyingira muntu ne gumubeeramu kubanga akamwa kye kifo omuntu kyasinga okubeera nakyo nga kifunda. Scientifically that is not possible because the common scenario that we see is that when a snake bites someone it walks away, it goes away. It has no capacity, it has no attachment parts in the mouth that can allow it to get to stick onto the person. Agamba nti mu nsi waliwo ebintu bingi sayansi byatakiriziganya nabyo nti bisobola okubaawo wabula nga mu mbeera z'ensi ate bisoboka. Personally, I have not seen it, but there are other things that we find that cannot be scientifically explained. Magic exists and it defies science. Gumushabe yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.